Egguma ly'embaga lye liweebuula abaategeka. Ensi mabuliro, omugole abulira mu kisenge. Bassebo ne bannyabo, abaalugera baalutuusa nti entumbwe y'omugole tebeera emu n'emala omuzigo mu nkomero. Saagala kufuuka nkutulakutula nga mulinnya mu lulime, nandiki okwogera ebigenda bidda nti embwa y'abanadda eridda ekikwalo ky'abanadda nti banadda w'anadda eneddawa. N'olw'ensonga eyo neesimbye bulere kubanga ow'eŋŋombe akiika era wendi nnyo okudda mu lwazi Sannama. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, era wenjogerera bino ndi Bukerekere ku butaka kwennyini. Bulijjo muga nti banne Bukerekere, Bukerekere, naye ndi Bukerekere ku butaka kwennyini. N'olw'ensonga eyo wendi nnyo okubaweerera ebigambo omuyizi by'aweerera embwa ku muyiggo okugutangira okufuuka ogwa bikampa ddambi oba ogwa nnamwabukira busa. Bassebo ne bannyabo, gwe wenna yeetaaga ekitabo Entabiro y'Oluganda Olwedda ogenda kifuna ku 60,000, ate naawe eyeetaaga ekitabo ekirimu amannya g'Abaganda n'ebika mwe gagwa ojja kifuna ku 30,000. Muyita kasalaba 256 751 47 69 oba kasalaba 256 788 461 228. Embuulire y'olunaku olwaleero gye nzize nayo egamba nti maziga ga muzira gakalira ku nnyago. Maziga ga muzira gakalira ku nnyago. Omuzira ne waaba afunye okukosebwa mu lutabaalo lwaliko, ne bwakaaba talekaayo kutabaala, kubanga n'Abaganda bagamba nti engabo enzira ogirabira ku biwundu. Kati amaziga omuzira bw'akaaba era yeesangula busanguzi maziga ne gakalira ku nnyago n'addamu n'atabaala. Ebiseera ebisinga buli kintu kyonna kye tukola ku nsi kuno toggwamu maanyi kasita obeera nga oli mumalirivu. Ebisoomooza biteeke ku bbali, ddamu otambule. Oli kyeyagamba, situka tutambule. Bw'olaba ebikusoomooza mu byonna by'okola, ebyo biteeke wali ku bbali, oddemu otambule. N'olw'ensonga eyo ojja tuuka gy'olaga. Naye omuzira bw'anaakaaba olw'amaziga n'alinda ne gakala, aa, tajja kumalako lutabaalo. Kale maziga ga muzira gakalira ku nnyago. Toggwamu ne bweba bizinensi munnange oba ekutta omuliro, munnange osobola okukaaba, naye ate tekitegeeza nti toliddamu kukola. Osobola okukola ate n'oyimirizawo ne bizinensi endala. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere. Saagala kudda mu bya ssenkulume enkulume ng'eggumba ly'ensikya oba okwogera obuvolongoti obwayogerebwa ku mbuga ebuzindi nti obuzindi babuzinze. Bassebo ne bannyabo, bagamba nti owakamwake yakagerera ennoga. Tunaddamu.